ewoma ngori wali mu parliament ekuomera nola ba kumusimbi bwiita wawo bwe bakukwatira mu kituli kwe bakamba bwe bakwatide mu kituli yabo mubi togama ati de gundi yabba kiriza bakutwale toronko mamunno gwe kiriza bakutwale wewozeko ekintu kyali simple nga president wa Uganda National Unity Platform kugulanyo ya kam president ngo ngumba mbatubelewa na mbana ya penso nga nti you either return the money to the treasury gori commissioner tutwakiriza honorable Namugachi manyi zentula ku finance committee omukuchiko bwange twakiriza nti mu parliament tulina oluchiko lutufuga olwaba sukulumu ne tugamba bafuna ebyo byonna commissioner byenfuna ngo mubaka parliament commissioner asoka na bifuna sala ne bamwongera te bya commissioner kati we bamala te ne bamwongera bya commissioner bye bino bakuwa buli mwezi milioni nyane ekitundu ezo mukozi wo wawaka Komisiona funa vino ni nyanga za wa made way. Tandi seza mkozi milioni nyane chitundwe zo mkozi wa waka. Komisiona bakuwe moto kabili mpya. Kubashaji habari basinga maa nyenye enyo muisi haliba muitanga Samusoni nena mkube chiku kakati ne mubiro bino mulembe gwa Museveni muri mu badelira you have to be extremely very careful fena twagala sente sebo mukuru zili twaula waswa naye yete fena tetwetunda nze Museveni omanyi nze ya kampi te bange lisuka ne mu bikumi ebibiri ku masimuge na mugamba nze ne bwongula nga lutamaguzi togenda kunyamba wawula kolera abantu bafeche betaga bwe navayo nenjogera waso tadde wajaga mu lutamaguzi mulalu kono kola asigwe tulina kukana makubo getuna ate ekisinga okunsanyusa nsanyuka muko nange nenga Uganda etandise okumpomera bwe mpulira nga abenale mwe basingo kaba nenga Uganda etandise okumpomera kakati mu biro bino fena tukirize nti obubbi bubi tebanga yatandika kwekweka mu mawanga kyetubadde tugamba babakaba naffe bebagamba nti atono muganda munaffe nti ze yabye mengo yataddeyo meka mu gwanika lya Buganda wontandika notandika okuwamba otaddeko emikono muganda munaffe waliwo gwe najjukize natandisa ne nkugamba nti nali nyombagana ne muti abayiza akakuba amasimu ne mugandi watugamba okuvuma mu kigundu naye nze amu byali akoledde Buganda ne lutabaguzani asinga nze saba sajja kabaka yamperera fees nga ndiye makerere ndi musajja muganda ddala kitange mugenzi lutamaguzi mukibi mamange nalu nkuma sise wali naye bwe mbanzi zensonga ni mukatuli kibwe mbanzi zensonga mu parliament nga nkoze ensobi zange kyagala muingize mu Buganda kuba bambuja ndo wayi kuchewagize mugwanika lya Buganda watadeyo meka kakati era kino kye twagala okujjawo naddala mu ababaka ba parliament abatanateekako mukono abaleetaleeta oluyaye abaleeta oluyaye yaye mu Buganda munnange Muganda munno ku mugwanika lya Buganda naye musoke ona budramaguzi kikiwe ekinene ku lwa Buganda musoke ekinene nga temunne nganga abantu ba commissioner abana kye nkugamba wali ensonga ennene ezapeninga kakati aba ba commissioner bali banabo nasi Baganda Munda si Baganda. Ntio waya Baganda anga mutadeke mikono kwa Baganda banda mu. Sebze mbazi tuziko ba wo na ba singo kwekwe kamu Buganda anga bako lenso viza we. Buo batu nulira manyaga we neje bava ugendo kweka anga mu Buganda we kweka yewe kwezi. Chemvanku gama ntibo bo kweze enso vio banze lutamaguzi. Tonteka kwa Buganda anga kawairo. Ndaba ngo mubaka wa parliament. Omusalaba gwe neti sengwe. Ugeti kenga gwe nga lutamaguzi. Era chagala muntu agambe abena kaseke babire utamaguzi yabye sibuli wenna kaseke nti mubi abaganda babi sibuli muganda anti mubi kakati kyetu agala okola fe tugamu kulu Museveni Museveni tasola kujja obubbi wano mugwanga era wano mu government ye nale munojjawo obubbi egwa kwolo lwenyini obubbi lwe buko mali government bwegwa ye wachi arege chakiza jinyo za bunyoza ne kuna kuna gambye mu kasi togo bo obubbi kusawa mukaga ne dakika 10 nale mwebegula kwanga bwe musiwa gwa bono nale bonna mugabe batero genda ko malwa alironga bakebera kachiko kabwe mu muntu mu muntu mu mutima gwo muntu mubera mu ogusu ogunene ogutwala omusayi gwe bayita ayota okwata kwa ayota omuntu abatadda mu kukusa kakati n'obubbi mu government ye na aremu ya ayota yabwe mu budde buno
mwe mutunuli aba commissioners of course fetu aba gamba nti okukola ensobi kya buntu era na fetu yadde tuli baba kabanna mwe na fetu tuli ba malaika tukoze ensobi nyingi nyo. The word sorry is very simple. Ulurimu aso kani bawala mpa Kyagulanyi President Robert Kyagulanyi. Tuwe msajyo yomubi. Ero laba abinese. Etuwe kanti nedda. Omusajja ono agenda okujja ensonga aba alengedde nga bakitadde mu byamawanga ono simanya awala n'abaganda banne awala n'abaganda tuga nti ate ku bano okumanya nabo bajega tebategeera komisioni eriko baganda eriko abako ye sente ze bajjeyo ze bazijje mu gwanika lya era bwetuna ku leadership yo neya parliament omuganda izo banga abaddeko abadde mpuga anti abo betusoko gamba abajega abaleta ebibozibozi byabwe ne tubagamba ye ku sente ezajjibwayo ku kiweebwayo cha parameti Buganda yafuna kumi kama Gwanika. Nafe tutandikwa kuganti kanga Baganda wafe wafunye kwa kutoke kati netuwa gamba kati ya baba deba badinomu binja binja wabu wabasa sura sente kumidia ene wadala mtu yambe mvume baluta maguzinga bogede simai baluanyisa Baganda banafe nze wembanzi zensobi sagala mwekwase Gwangali ya Baganda sagala mwekwase chitundu chena kaseke sagala mwekwase bakatuli chinti ono mukatuli chi njagala muntu nulire ngo muntu neche tutunulira fe ngaba bakaba parliament tulina mikwano gwange nze bwembango oli mikwano gwange ngakati Muhammad Nsereko mikwano gwange chitawa wa Muhammad Nsereko omugenza Abuduru Nsereko yomuku jajjange be yali alondo kuza batata banga abato awe bukoto sekitya Magara na ye Nsereko ne musanga na mugamba nti ne nkusanga na nziji jo musangu te gwobo omukubasi okwo kuntera ko omukono mu parliament ba mfumule na ye ne mugamba nti nawo anti twabadde tukutubagana na baya okunaka ndinawo bozi omusangu nange ndeka ko mutesi teka ko omukono nsoka kubuza zite national cause bine bya Buganda bijaluvanywa cause Buganda is a sub component of Uganda mtu wa mu Buganda kokasi temuba na common gundu ya Buganda kokasi tetu somesa kubaba lyake Buganda kokasi etusomesa okubeera abeerufu wawuliranga ebigambo mayigabi yayogeranga katikiro yagamba akyabyogera nti obwerufu kati bobeera obwerufu obwange tuba bwa bigambo obwerufu bubina kubeera practical ngo ndabanga nkola kyenjogera era fe tugamba bannaffe kuba fe twataddeko omukono nti wabeera w'ensobi twakkiriza nti ngaba baka sente ewooma ngoli wali mu parliament ekuomera nola ba kumusimbi we guita wawo bwe bakukwatira mu kituli kuba bagamba ogwa kwatide mu kituli yabo bombe togama ati ne gundi yabba kiriza bakutwale toronko mamuno gwe kiriza bakutwale we wozeko ekintu kyali simple nga president wa Uganda National Unity Platform kulanyo ya gamba president ngo ngumba mbatu bene wana bana yan penso ngai until you either return the money to the treasury gwoli commissioner tuakiriza unalibo na mugachi manyi zentula finance committee omu kuchiko wangu tuakiriza nti mu parliament tulinoru chiko lutufuga olwaba sukurumu netugamba bafu nebio byonna commissioner byenfuna ngomu baka wa parliament commissioner asoka na abifuna hey, ni bamu ongele atebi wa commissioner katuwe bama latene bamu ongele vya commissioner vya commissioner byebino bakuwa bulimwezi milioni nyane ekitundu ezomu kozi uo wa waka Komisiona funa milioni nyanga za wameidiwe. Tandi seza mukozi milioni nyane ekitundu ezo mukozi wa waka. Komisiona bakuwe motoka biri mpya. Ngo gaseke eriye ya parliament ne ziba satu. Mpya zino zikola kyati. Yati nkugamba biba kuwanga komisiona kubanga gofugo luchiko lwa babede. Ne tukiriza nti mu babede mubamu saba bede. Kakati bwe bakuwe motoka eze biri ndala. Ne era ne bakuwe ne wakubadde ofuna amafuta anga ago mu baka wa parliament. Era bakuongera kadi ya mafuta ga komisiona. Yeti kati ukaba chiti gumikiri zako mweya kati mpala hadi awo mchepe ni watu mchepe ni watu kona genda wala ngagamba Uganda trani misanyo yoche kumela komisona uivu chi ende as long as you have S6 kati era mumba geneva gamba nti abantu okwogere nyo luzungu kwe kutegera nedda oluzungu lulimi ngabola uba mumba tugende webale nyo webale tugende webale nyo webale nga bakuwadezo bakuwayo no musara ero omulango jeyo nga tona yogera ku musara guliwa gwe wa parliament kati banekyaba nyizisa ababaka nze nali nkugambye nze nasembayo kubanna manya nti mu biro bino Museveni nga afuga alina badelira
You have to be extremely very careful abagenda okuba ku bebigo inzo okuba oli muluvu ku sente oli muluvu ku bino na you have to be extremely very careful nze professor ndaba nonalebona mugajja kugamba fe tugendo tuka wano mu parliament tuba na mabanja buli wogira ali ne banja ali ne banja noganti no zironga ziligenda kuyamba bantu bange ngaka tulio nalebona mugana labanga ali ne kubuli bakulanga mulaba vudde mu kwekalakata ngalese bakole kubo nofune banja kati gwe bakulira nti gwo mubaka wa parliament afune sente mpitirivu ezo nga wafuna neze baita special privileges ate wetweredde wera no musalo gwe kya magwa milioni abiri musatu era omulala ogobadde professor tebagubagamba okunulira kuzina 1.7 billion nezino sekikubo bebazi zula mu magezi gabwe nga bakebedde nti atebe yongera ero musalo gwe kyama gwa milioni abiri musatu kati fenane tukanya nti yes muri mikwano jaffe fete tulwanyisa speaker nti oba tulwanyisa speaker parliament mdikoramu ya fete tuwa tukoseza fetu gamba nti eza surrender the money zide mu treasury usobolo kweka angabiriza neweka angabiriza no itasimaya ewa kifu kifu wipu na iba kugamba mwazisa anti kakati kienku gambie bogama anti tuwazisa ogenda mu Hansard no kebera ko debate yazo ya lirudawa kwanga fetuku gwe na wasoli wasoma gendo gamenti bano bagamba nti bazi te kitufu bakirize motioneje mumanda mu debatinga oli ajeyo nti okuvanya bana abakijeyo bajega nkugambye nze sozo mukubasinga obutakiriza museki kubo era namubulira openire ku kamera nti nze kuri musajja ye nakiriza mu Museveni atusanyizawo nebo kyale wa webale nyo onalebo rutabaguzika pirende onalebo waki nateka kumade maliza mda chikemu wachi tuateka kwa mkono sebo mkuru waso na vana bali wano tituateka kwa lwa fubitizi aliko si muganda yekaya aliko mkugambie atesi wapate mu kulika abena ale mbali basatu kwebali umuchalo mu onalebo kampuruza kampuruza akampurira weli mubanyankole Muganda Mwestana omuchalo omu apoyo chani weli nebye yo mubacholi yeyo owoku satu sirwanyi weli mubasoga kakati twali badde tulinda kadaga veyo mubanyisa nyaba soga wachi mugoba sirwanyi soga mujise katigende onalebo namoga nulia bwe baseka ngabala babantu abefuda abate the issue in parliament is not tribal, it's about the nation, our country, Uganda. Unaona mugalwaki ensonga teri kubi ku kintu kine kino abantu baje kitulange kitone binene bibalemye mu situkide mukatono akatono ko mukawuwe mukatadde ku luseni ya muwe wa muwe wa muwe wa ganene gabalemire datinga muri mina manya ga sikuri jinjeri edene onalebo na muganga agenda maso professor mfunya amawulira amabi nawe mkuru waso atadeu gaulide red eye muyitirivu nyesi muto amaso gabadde mwekalide red eye ranku biro mulanga ministry yebyobulamu ngenda kubano nyake encha red eye munji nyonyo mutauni yesi muto buli bantu kubi abantu mukaga balina maso red eye mubayambe mutauni yesi muto momo na okay bona lebo ogenze no gamba nti tulekerere ibintu bine muwe wano muwe wa muri bamanyi tubalabanga abamanyi nyo saba tufune clarity ku nsonge eno babantu tuongero batangaza ku parliament nga bwetambula bofuko mbaka parliament ojanga munabyabufuzi flat politician yeso munabyabufuzi awedde mini gasina tunya profession yo gasina tunya bilala kati wetuja mu parliament banafa abamu bafuna omukisa okongereze bwako obuvunanyizibwa kati nova mu nabya ufuzo wa bulijjo no ingia kye tuita administration kati nze ndi minister oteko kubaya minister honorable mtalu tamaguzi minister atoma lo kugatake kya minister sukuluma kubanno tukusubira mu nabya ufuzo ndongera ko namugera bakongera yo kalawe nse nze nga minister kangambo nalibona mga katayimu ke nga minister banyongere yo kalawensi ka milioni emune ekitundu minister okay. Kakati okubera minister bamwongera ka center ako na ye kino kijira ko obuvunanjwa kati tutamaguza ate ko balancing ebintu bino otekwa okole ebyo obufuzi byo na general administration toli shadow minister wa banupu toli shadow minister wa opposition shadow minister wana kaseke oli shadow minister wa Uganda yona kunsonga zettaka wo msango gwe nare mu watu teguli kakati gwe na mugabo jamu na sokanga shadow minister wa science innovation technology ne bampa obade
deputy chairperson wa kachiko ka public accounts committee central government kakati bo tubo ofuka deputy chairperson obo ovudde munabya bufuzi owabulijjo nofuka munabya bufuzi administrator office number committee ina staff tuina abakozi abakozi betu munamu mwabaina mpaka loko tuina abakozi abatukolera research abakole ebirala byonna era sebo nze na shifting banali nkolera ku development house ye wali office yange ne bansembeza ku parliament oli full time ona achimanyi nga chairperson wakachiko bera wo kweli lunako ku parliament zike nokwera 10 nezi nga watu usi tusoma anga bali musoma wali hotel yawe muyo ku mere tuina canteen ariko namugoja kusonyo kankwena akalala bobera ngo oli chairperson wa committee emirimu ja parliament mujibulira abantu naye bavuma ababaka bamutwe batesa emirimu ja parliament ebitundu 85 jiba ku committee bino byonna kati oli bwawuliranga oli eranze sanganya watagamba abaka parliament bali lakake kanenga singa bachimanyiche baba muba mukola kati bino ebintu byemulaba emirimu ejitambulira mukachiko bino bembe denkugamba ko ebitanda byemulago bino byonna byonna ogendo kumanya byonna byonna utambira mukachiko universities nkugambye osoma report ku report okuva report ya otegen report ku report kakati echecho nanchi kuwa onabota maguzi wa mwaka mchituni in addition kuzafunanga member of parliament zemfuna bubili ana in addition kumsala gwanga kubera chairperson wakachiko deputy chairperson naiba mwaka kalawensi just kalawensi nyenga tuba full time tubanga mbako wabulijo kakati echo mbadde nchi kuzimbira tudeyo tudeyo tunye commission today kutunye commission kakati commission bogenda nofuna parliamentary commissioner ga obovudde mubanna mugaba bulijjo ogwa ogezemu ko abatunulira entambuza y'emirimu gya parliament parliament inge ina accounting officer wayo Adolf Mwesigye tuina parliamentary commission yeno kalabala bo kulabanga sente za parliament zikozesebwa bulunji kakati gobo katunulianga akantu akatono tono akaina sente billions of money ngate chechi nechifo chetugamba a people centered parliament chechi nechifo chetusubira anti mwe bwe budget ye gwanga mukube mtu ech commission etubule bane wano chitambula bulunji wano chitambula bubi information commission jefu naluta magusa jifuna neba naye kana chinonjaga anchi bategeze eri bise bisinga chemvamba kama anti wobera no mubaka mubuzo etula kubuchiko bumeka kati za saa weno ntula kachiko kapaka ni ICT luta maguzo tula kachiko finance nze ntula kuka finance nero ku government anti kakati nina ubampu bakufura shadow minister webyetaka waliwo buchiko bogenda ko automatically anti naka nacho resources ntula kunako so kakati obuchiko obo ko tula wetubera full time person kati namuge kwataga mu ICT ministry ya ICT nteko bigo berera kubanga byonna bifa mu ministry yotubanga fa abajimanaginga era kyovola ba network teri so kyovola ba anti njaku njaku kuwa minister wangu wa ICT yanzira kakati echo nchikujirayo okutunula bana abade bagamba abaka ba parliament bayise ebiwandiko mu budget nga tebabyetegereza kino nsabo kitegeze kwanga kabe minister wa finance kabe PS wa finance teri asobola kubulira budget line ku line nagamba wano wagenda wo kino wano wagenda wo kino wano wagenda gundi ya budget nze tula ku finance page ya budget eba ya kitabo cha budget kiba cha page runana ekirungi nalika chikoka budget neba gama ebisera biri bwe najanga wa nakusunsuliranga budget kubanga obera muri nosibamu kati budget committee efuna sectors zonna ministries zonna manchi manyi teno mu health wagenze nena ngesobola kubulya figures ebimu bikwate ebimu nye bidalamba sobola bifuna kakati ensonga je tuogerako eya parliamentary commission no kugamba sente twazizo bate twazisa njagala okutegeza abatulaba nti okuongeza akasimo ka aba commissioner oba okubasima tetuina motion yali eze mu parliament era bagiteke wo ngabo olaba echo dita jeno bwe chaze nga motion ngabo olaba motion ya chusa pension motion ya jange yogera ku pension wa fe ex gratia bino bagambye line yewo batadde akantu ako ex gratia ali different okuva mu kasimo ka bakulu ke bogerako so ate kirungi bagenda okubyogera ze kisere kyona mukachiko ka budget si kiwuliranga ko nene bwe nali badenga na kiwulira ku floor ya parliament ngalo tamagizo njagala Hansard omusala guno gwe bagereka obe moto kazi baba wa chaja mwachi kuchage na kufulo kakati omusala gu ebyo nendele kabiba debyo parliamentary commission bwetula parliamentary commission budget ya feita mukachiko kwa legal parliamentary affairs kakati ngabo laba ministry ya ICT bwereta kati parliamentary commission feye salao ntio mubaka bamukendeze kusente kubaba muongeze bakolewe bati
Eyo parliamentary commission ebyo tebijja ku flo abijja bijja nga mbitesa ko naye akasimo akasimo cha entitlement boberango nakafuno lete ekintu ekipi ekitabaddewo ngabo walaba akasimo ko kusima lead of opposition tekabanga before kagena tanika mutandisi commission itasobola kale tane kaisiza wisize eyo ndikagende eno kaleta ku flo eno kuba motion ereta ngabo walaba ya auditor general bwe yaden twagala kusima auditor general mumbera bweti ne bweti ne tukatesa ko lwachi muzumu muwazino lwachi temukoze bwe muti echilala botunulira minutes sezali zitambula ku social media banafa abantu langa bayisa akasimo beba commissioner bana ba commissioner bana beba atula batula mu May 2022 honorable right honorable speaker twamulondanga speaker zali abiri mu 5 ogokusa oba shuminga office omukulu olanya afanga abiri abakulu bano bali te banaba nakubugumya ntebe bali te banabugumya bapya bapya bali ka kocha nga batula bayisa akasimo mu minutes zetwalaba bakulu chao anu biba commissioner ba commissioner ba yogera ko abana chovola bagundi abali absent with apology na banja te yali prime minister te yali wo minister of finance te yali wo deputy speaker te yali wo tayali wo bona bali na bala ne kula muyawera bino byo nakugamba njagala otunulira morale ne omba muna agama anti kale tugeze nti bano tubafundiriza mu kisawo tulaka tubanyigiriza morale nga muyisa ekintu ekibenefitinga mmwe mmwe bale nyini mmwe abali mmwe nyini mmwe mufuna mu and it is a person to hold muri mufumbiro nga tufuna ngabula tusoke tulie mutese onale bona mugaze mu benefitinga waliwo gena ngo gabula bonna chofumba togenda kugabula bonna mufumba mmere mwekawo nemu jukira nti mukufumba kwa mwe waliwo banamu abalino bayamba ko kufumba bali kwatidwa kesonyo waganti kana akasimenge je tukweisa fina tukayise tulinde bali banaffe batusimire ko kesongene tese geko ona ka second mu tennis parliament wali bali bali so kuongeza ye kisanja kutuongeza mu emyaka ebiri emubere na musambu mukubere na musambu omubako omuna atutuza nubasoka mu business committee nti bo ise ekyo kuongeza ye okuongera ke emyaka ebiri gwe sitting MP ne weyisiza kijja kuba kicho kujatu bali bagalo kuchiita buluna abuza tekufe kituta benefiting ako tuchiisa tutiasa tutia bagamba ndio lwo kuba tetuchite tugenda kicho sikwe mukasoro ekyo tetujimalira ko budde tugeka katibano base za bobe yini baba bubuza nti wini chiza bafuna ngate bayisi ogenga latigo bafuna jukira bali no obukundi bwabwe obubawolereza nti bazisa nenga abogera bazisa ngo subulo mukama nti obaba hakisha linda mosi ona bona mukaka umba nze sira balwachi abantu bafuna obujiji no kunakuwala nga tusaininga emikono ku sensha motion egera eno sensha je tusaininga kuleta kiteso ku floor ya parliament ekisoka nsaba okutegeeza eggwanga nti twasaba speaker nga parliamentary exhibition etandise ensonga eno tugiteseko ku floor omukisa gwatumibwa kyetukola saawa eno tetunnagoba ba commissioner tukunganya emikono twagala ba commissioner bafuna obwenkanya kubanga baba wayiriza nyonga bo balooza kati tukunganya emikono gino mu sensha motion nditwagala abakuluma nensonga yawe jeteseweko baje ku floor tunyonyole nti gwe kyogera kitufu kino kichamu kino kichi kakati gobango bagaliza eranga ne commissioner aga misonga zange nzirina lwacho gana motion okujja ku floor ya parliament batese kasimo kano mazima no bwenkanya kati ze sira bubujiji buvaluddawa gogamba babisa mu budget kati abana abaka boita abajega nti babisa tebasoma tebategera gwerinda bijje ku floor ensonga zino zireti nti mugamba kino mugamba kino kakati bino wetuli bino amawanga gayingirira muwa ono muganda munange ono musoka biyingira muwa kakati bano bogamba waba muganda muno goma nchi obokola professor waba muganda muno mugwani kali abuganda wateka yo meka mukatanga azefa ababe nine chinumi omutwe echisoka commission ya moya parliament ina different votes zinoza musala zinoza fuel money zinoza chino ezo sente mu commission ya mwezi bayola yo buyozi ntibega bidde zino waluoze mukola mu budgeting a chotetebwa liliawo munata zigambwa ako
now no it's actually very simple bobaleta bobotuna chibaita IPF indicative planning for nga parliament bano banafe batematema zigende wano zigende wano wano batolewo nga bola mbuku mu chiko bulala so obuyinza baba wabunji no obuyinza babulina nga bola ba PS ministry yes ministry bajitegera kati parliament jitwale nga ministry ntibalibe ba ministry batigerera ambye ntibano boyogera ko nga abatono obuyinza we bayina tubuta tegedde bunji egwanga ligwira mikono jawe uliwona ba inefficiencies za parliament walogwe na uliya ayogera nagamba imwe mugena ne mwogera kuba commissioner tujja kuogera ibabadde baba ne mugamba wabanga badde obadde batuwanga babituwera weru amateka insonga lachi tugenda kubagoba babadde watuwe bichamu babanga batuwa nga baba gamba tujja kuja nga batuwa nga batuwa bidi weru amateka tubagobye na honorable namuga okuba kuita kweka ngabiriza nebwokera ku machachi ka soke mbasome mu mukuru una government is wrong onuna government ya mbaburi anti fighting corruption for its collective efforts and responsibility of everyone over every citizen we must empower the youth to ababere ba agent okulwanyisa change eno mugwanga muno corruption aberenga ali free severely free corruption to end the corruption now be reporting by those who are corrupt they will be crushed bebaziza nyo yebaza state house and corruption unit and leadership of General Henry Isoke ye council gachibayo wano nomba jagwe baita luchamuzo ba General Luchamuzo wa state house inako ezo nalimu nonya kwa wali wobu bibwe take busogeyo bwebabu yingira mburu vinga mune baga manti alimeseze nanke yotule rancha munonya ok wende kutuwende kwa kumaliri za bakomishona haba fesinga baba de benkanya bali bade tebanyega kunsonge no kustepu eno wetu watu se kubanga parliamentary exhibition ni eno tumujimaze mwe mieze jigendo kuwele satu bakomishona haba chimanyi bulu nye feba baka ba parliament baka mabafe bakomishona embele eno weyatande kila singa bali benkanya bali bade baitoru chiko yita baka ba parliament ensonge eno tujibate gezenti haba baka chino chitambula na ye ensonga yeno neno neno ekitu sizze ekintu ensonga eno okubanga sensha gwe mu watu ago kagwe tulina bannaffe bafuse bannantagambo ago nayo nalaba sechi kubo ngobwa wa bannaffe professor toyinza kubana na commission nga mwe fe nga wala abalonzo bayina obuyinza kunamuga bajja ensonga zawe ne kisiri kyesiri kidde ne baga nedda abalonzo baga nti atu andiko kunganya mikono tumujali okategere nti fe makama abe kakati bano ba we basokera okusula olwesa bwe butafisi zawo abaka ba parliament budde kubanyonyola nsonga zikwatagana na commission n'okutwetondera okwono n'ekifaananyi kyaffe ebweru yes kubanga baali boogera ku parliament bakoze kinene kati abo baali tugambide nti bannyange bino bye muwulira si bituufu so nze ekyo kyemba nenya nti saawa eno ba bino kati baleke kigende ku floor ya parliament kubanga twaba obudde twaba obudde batuyite batunyonyole byo byonna byagala weebale njo nkuba ngene tonye ne baba wamu tebasobodde kujja olw'enkuba omulundi oguna bajja kubanga bajja tuli mu programu kulingira nsonga za ggwanga basoose malwaliro linange neŋŋamba nti mu corruption president Museveni ajja kulwanyisa enguzi akune kune bukunyi kunyi naye mu kulwanyisa enguzi eyo mulimu ebintu ebitasobose oyo binasoboka nga parliament emuyambako ngaekosa onabonamuga onabutamaguzi n'abalala bali mu kkowe eryo ba president ayinza kulwana yekka bw'otuuka n'ogamba nti parliament eyisiza ssente neemenya etteeka nti omuntu gwomina kumuwasezi sente mu feezi ssatu oba nnya nemuzimuwa omulundi gumu ate n'akomonaga mumpe ennyongereza ne mumwongereza nati ne mutabuuza nti ibo netukwa ennyongereza yadda n'ogwokubiri ogwokusatu naye bwe mutandika okubeera nga muluma n'obujiji nga mwagala okugoba bakomisona basatu nga baali akawumbi kamu emirundi lusanvu ne muluma obujiji neka lwaki temuteeka bujiji obwo bwe bumu ku basajja ng'abo gumuwadde ssente okukola ekintu n'atakikola ne muwa ssente okukola ekyo n'atakikola ndi waswa Webali nyo sebo webali redala Echisoka kiliza anti Nine bintu bienja clarify ingako Yes Sobo loku kilizi ganya nina mugani Lutamaguzi nga bogende kumulago Sobo loku kilizi ganya nabonga bogende kumtebe Kubasi manji guledi ya lione weligua Yali guledi 3 tebe Na inja gala gamba balonzi katika ntule wafi muna kase Mwanyi naze nina mugani yogende kudagala elifu oditereka eri expired yaiteka wansi neri ononika olwalero bobo chambe nakasike ku district njagala ndaga abalonzi bo naba tuulira mu Uganda yonna ntereka koma kulonda ku president na MP nolowozwa ojakola ewafe nakasike mbagamba ntinebe tunateleza twafuna district nga biri mukaga
kale yibaji tuwa bili yetano netandika officer bili mukaga ochuli lizi tupate ne chairman ogu na yeye district zita ambulia mkusemba ntero bagamba nebe munaronda be mpiaba lunchi nga mwansi wano siba lunchi wano teba wabe wampakanya wano weba isa sente zo nanga weba azitemye temye mu budget zo nazigenda kuma district orwalero bogede ku maintenance orwalero dwaliyo lye nakaseke osanga masanyalaze tekuli baina ne private wing baina private wing osanga babawereza sente zemere tebazifumbye emeye twajifumbye osanga malagala tebabulido bakatereka nengo ogenda ku district nakaseke stewa dwaliyo kutereka mudagala bajizimbira milioni 5 bagendo mu maso ga district bagendo gendo ojitongoze tandiko kola ngeri mukuraka mu maso ga district watu lala DC05 kau ubatula bonna babera ah nze njagala ebintu ebiri record gwegendo chama na kaseke totawana na kubuze chizimbe chona alaba kukonongo chama kakati ebintu ebimirwa chinjagado kudda mu mwanyinaze abakoze ebyume ebirenga aide yo mu marwali rokama district service commission ezikabe mirimu ziri ku district wane wafe na kaseke bazayo ko mu budget milioni 3 mukaga ngabantu bazibaweleza nebaka yo ba specialist tebaba teka yo sente nezida baga amanti akakodwa kubaka kulanga baziba wabuyise nga balimu kukubi nima zizayo wachi chitegezo mkulembeze kwa wateka wata sopura gulaba zona district baku mpapla za mauli zizayo wale zizayo zoba ziwa mbude mbaba kampala suwe munga zizayo tuwaka leo kuja omanyo abana abana wibazala wibaitabie kwaso kakati maintenance na bichio chukula bila kakulida oluchiko lufuke duwari na kasike yale ni mirembe uluwale we mletu wano mstudio atubuli uluwache ambala garagafa luta maguzawa nukeno oba na jumo oba nyongole oba alani bagende ba checking uluwache haba luwande tebaina masanyalazi abani ku national level ngabaji eluwa gungano waluwa abali wana so bintu ebi mbifude because we have poor leaders kuruwa local governments abali wansibe bafu sebo mkuru waswa zili tuwa ula kutuva na emu na kaseko jakunzi kilizanga mutangaza ekisingo kunsa nyusabuli jotu wa gamba tuwetuba tunachuse bitundu tetutunuli ya bibina vya bufuzi aboku district ye nakaseke 99% bonabe NRM bonabe NRM bwena janga nuwana nalete vitanda byange nanti nkugamba bwena lete vitanda byange ne mifaliso kudwalirawo abashije ni batandiko okwe kumamu omuliro utama kuzale tati ebitanda ne mifaliso ne waliwe kisingo kunu masebo wekitibwa waswa ziti twaula waliwo musajja we wa mweyo ku district na sanga kitawe yebase ku kitanda kyange ne mufaliso gwange yali asinga okumvumirire nnyo nti lwaki mwalo ndo musajja wo mufaliso kuleka ko stamp nteka ko stamp donated by utama kuzitse bako na musa ine njagala mu wa ruwa ko waye yo omulode ona libo wesi ge omulode to mulukiko olumu nyinza okuva mu buntu n'ensamba omuntu mu nga ndaba empaana gye muwaana mu Museveni ekitundu kulusema okuluziri twawula Museveni yali talina kyali ne banne nakaseke ne bayiwawo omubiri luwero ne yiwawo omubiri bagiyita batya eno guleta luwero kiboga bonna ne bayiwawo omubiri naye bw'olaba ng'omukulu atuuka n'ozimba amasomero Tanzania gwe nga ali wano okwaba we nakaseke bano osebe omukuluziri twawula w'amaanyi nnyo mwenaalemu w'amaanyi bw'alagira etonya mwenaalemu kati era sebo nkugamba sebo obudde bwange bwemuwaniaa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 
Meya wanze wanja zako na iwana. Chekundi mwami wani yupi. Wabili inda. Weni yupi. Wabili inda ye kansala achikile gombole ichi. Meya wentebe ye rubili inda. Emute mumanyi. Simu mani. Ya wanguloli gundi ya liko wa dipi. Ya wangula paulo. Ya wangula paulo dipo. Ndiku jeno analysis ya waluko government. Ndi abalozi tutunulia nyo president nebe mpine tukomao. Nenga tuwela bidanzo lwalo na mga kuchintuwe chili ya semba bule mudwalilo. Sidu kakumunenya. Orweso nga na mga bamu tumenu kulaba kechi buwe kolachi. Buwe temu atema. Ila atema atema. Na yoro wa kili ku district nebifira. Yoro watu wadetu okera wano. Luta maguzi ya suenda kakadenali yoko mkoro gokulima lugogo. Mukama wafe chama nilu su 5 na alete mituwale bitu. Na ange wasu atali muofisi na wakumi. Na yene batuma trakita. Na yeze ya lina na ale mwe muavu waza. Kati atoku wabachila mani muavu kutuka kwe yolevu. Eso na chochi zibu. Na yeche chenja kalo ukulaka. Ngo umba umba tuwala kutia kwa hamu tukene musumba. Luta maguzi. Sente ezo zetu aso onda. Senga trakita yafaku disu kitineja netu yambako. Senga bantu temakawa. Chitofu, chitofu. Kati kukanti na hapa kulembeza betulonda kulevo yelo su 5 kuka wansi paka kwe ebintu ebimuje bikolachi government yebitu jebitusane ebivira nebifira mu mikono jabo mu marwali le ya malagala mafu bichi na yejukira waliyo ba supervisor bayo yewe bali balungi dala abachatu bali kampani ku milimu jabo ku milimu ne jiba menye jitali jabo because wansa baliyo banafu Soka kati chito MP na akolo go kufumba na wata Ajem kubulile ko professor ne Mr. Zidi Twaula waswa abantu tebasima oline bwaita wongo okoze kuo tadde mu sente ngakati magaga era akawe tampanga yo mutwalo talina ke yali ampa deyo ekintu ekitali kizi oli alabira mukumu wa chiche na samu sawo ebwali leri lye wasali musale kapeka nasango muchala azali akukatanda ngabatega katege ne mitija muwogo ne kwate ekitano maye kitale ekitanda bachala kwe bachalira kwa azali ya si kigezanga na mutwalo cha milioni 2.5 ekitande ekimu mchala kwa azali cha milioni 2.5 ne nchikwata ne nchibatwa lirabe kapeka leo litawoli ete tutamaguisho linake waliompade nuka ekitande kinateka mudua ila ushefa ya kumili sija nyo mkuru wasu atadeo wabade wanonga akaba kumaruwa kumakubo gafao one wasalimu salimu kwa anogwe atuka atuka na yo salimu salisi ya ina trakita zedistu kitezina bazi kuweleza atoru wale nze techinka katako kuruo bingira district kuwana ange bankule mbeda ama kule mbezo basobola abo sobola bebalo onda kakati kababalabe na chiche njako kukula mungojira njaka la kweba za OHT wa president mu state address yeje yakozi je twalabide ku TV abamu afa fenda bali wano je twasobola kugenda wali aha nenda mugane tutamagusi twa bona bala bienda bi ya government task number 5 ye na ali mu katiku eliminating corruption entale ndala zikoze chi zuwede eri mu service commission ne mu political leaders njagala kwanza so muzindalo guno ngawaswa kubanga ze nafunya omukisa OHT balati honorable mpuga neba na balala basatu bantu wabili bani babili yewa kusatu bana yewa kuna bonate bava mchibine echi abasa tubena alemu kakati nze kumula weni yupi betuba abagoba corruption tuleke kweri imba kweri imba kwekuliwa luta makuzimu abako ze nsobi neme kugantiba mnjigiriza kubanga wakwanga linoba wa dini enoba wa chibina chino Orwa lero ze njagala kwebaza ngomu kulembeze ngomu kubatakiriza munkola ya kulyanguzi teri you know mulimu ebintu bibiri abantu bibiri mokwa there is legitimacy nje chintu chiri legitimate chateka onyokola boti na yata tunula ko kusaidiyo omuntu Orwa twebu za tukundabira je balabira ba commission of parliament ndi bibalabira mo kwa musala kwa dio ya sanyo ganti guno mwaka basoke batu weyo akawumbika mu mtu alo savu nako tukaje tukakoze mu musala bali mu milioni ya 2.3 is that consensus botunula mu cha buntu mu butufu baba nga baba milioni ya 2.3 ngo musala nga member parliament afuna milioni mukaga baba bali waguruko kakati orwa lero chino chiche njalo lukulaga njagala kweba zabuli yatadde ko mkono ataba jijayo nanti bawe muka bata niso kujia yu mikono enchima bweri nye nyomuti ewe ye uwele ni jibukumo kulabika orwalero omanyi waluwe ya gama mbaibuli nti abe itirira bali haba tufu vivali jabano bagenda kolachi kuduka misi mulia duko yo chitulaga
ntibuli lunaku yeyogezako eranze kabe MP oba wanupu oba we nalemu oba muwagira oba mukwano gwange navayo nawagira oyo gundi alumba gundi kubanga amuwalana a tetwagala byekwaso baba kuteba lide center yomu uomu solo mubuchi mubuchamu betu nata andikango kumera ne kompromisezo nanti panobe nalemu tewali teka liganti uwe nalemu mwemba uwe nalemu alie center yomu uomu solo teri teka ligama kyo wanupu wazango wanupu unga basimuchi obubi wana let us hate corruption wacho mtu mumu jamu mumu lumba kubanga uro guangalie ni mkati katulumbe gundi mumu simbie mzebe vye vinuma oja kusanganga anti-corruption etado mtu wako na mloko government ya bie mitu alo chinana musibie nenga wanu wababie 1.7 Ewe chinana iba mkwana uro aleronze ndi mtu omu azago mire ampuge wadu omu ami mkwana uga tuwa tukole na yesi sobala ganti chie ya kola kuruno nchua gira mkwana uga fe tuwa kola tuwa kola ngomuni munga sini ya chie sini ya chie ya genda mkumela uro kubaba mzoba uro kubaba nubali de 1.7 ama kumwe gagano kore mo let's be sincere elanze sikiriz ganya na wena ale magamba nari katubi kiria bechibina ene igundi taduongo ya gasi tulagana na yate chief whip agama ti mujia muli indako okola chi haba ina ala mtibaba gana kusaininga sensa nishipueno gyo na yate gundi obuwa agatia mujia muli indako nzengamba bamwami obuwa beba kolera mkompromise bekiriranya ate chiba chikuba gana kati president ya gambe it is task number 5 okula nise abolibu nguzi kakato ya gala kungama ti ya jigani kumuzinda alatena haba kantite musaininga haba liba jirie luwete tusoka mbi nini Obo tutegela kuhu. Ndi viganyi. Ndi waluo mtu. Butuwa tuogela kukulia enguzi. Obo kulia. Banga enguzi nze sigitegela. Enguzi. Ino kulia sente nga bazi kuwa. Nga obeko kyo sirikira. Biri mbinji nyo. Eyo na yonguzi. Waluo mtu no ganti akuita kuna akuwayo katipu. Eyo na yonguzi. Waluo mtu agama. Ndi oyagala kuita wakati nga biri wate tugenda. Nga batuwa gube. Oguba. Inala ini kyo goba. Eyo yonguzi. Goba kuguwa. Nga ganti ya mpisa ulele. Chintu chitali mumakuwa matufu kuwewa nguzi ugeze kudua yu basi mbira ini noja nunga no wa dokita wako yise no kwa hati chipande boto no chisinga zinga no chwa dokita ugeza no kusanga mune munda nga mungu mtuwa unajia na kutuwa nanga space uweta aga kusiba gwe awade yu bago ajiride mwembi uwewa lenjewa uwe bitu siseme paka no wecho kena kusema yone chintu ngelewa unalutu namaguzi jinda konga unalutu namaguzi tatina luwache uraba abadinga nanga bafuna sente mparlamenti Baba zifuna baba baba bakola bati baba baba yeye baji. Local company limited construction company. Kufuna bilioni bibili. Eza yari egua. Bano be mupi bali wano. Baji wapa na tebachi kola bilioni bibili. Na yeye bimu biita. Oruo kumara bano bawa. Abamu bagenda kutunyonyola kama yeye opposition nzo mayi ba MP we bali ingira parliament. Nzo saga la kubanyo ba wajira ku card jingu la wangaji. Nwa mwa gala kuisa wachino. Musoke na mwenda abu ule. Mwe mpikati. Mwe kwa kuruta maguzi chiku. Bobo abanyanko le bagamba. Bobo no unja tata u. No kwa kuseza ala u. Owe tabu we sitatu obo mulabi. Kwa kakunga hapa. Mwa ate nisosora na juma kuruta maguzi. Bonaba ala ile jira ilechi. Kukuma guanga ni nilebi jira ilo. Jira ilo chapate yu. Bala ila chaguanga kakati ya chiri wali mparlamenti ya bimbiola vanga biita hey. Gendo teko kutukutaka pipa compromise bama la kujira nabika ni mwiseo chino batu nwale waka haa luta maguzoyo ya nale message teso yu leba musaka kukasa kasa mwame bagenda yu bwema mutia japuketa yu kamera nga bama ya katumuleke ye ka hey, achi wemu yeka achi wakanyo wa mtu wamu ya achi afena cho o wache kena mwazwa jukiza walu wamu sajanga tutambula necha agulanyi yalira muli nyali ange wamu 7 sente mirundi ena ya mkawa wali desente muli nyali ange wamu 7 na ye sija kugama chigambo chona ne mkawa nebwe nakiteeka bwendi tukwatagane maso ku maso hey. It will become a public debate webale nyo abatugende njagala kutandikira ku onalebo lutamaguzi nyine ndo nina mugana inga awulire kibuzo naja kiddam mutandikira wano mutaddewo nyo mubiri okuyiwa wo mubiri emuyo mubiri esigini cyane muzisombe kiro ni misana tuye wo mubiri paka kuri labu kakati na yenga omuchala penalty mwageza akawuri muyiwa yo kwabiri biri kigwali mubiri gwamanya ni musirika nenga uligwe mwogera ko esende mwazimu wa completely 100% oyote muna vayo walo sende zempwe katika wawula banga zitu wawula wagamanti ebisoro baba wa desente ezimu tezitu useno ate dalabali wabi yebubi au sinababu lida
na ye kubanu wole chigende chiri personal kuba komisona banu yagala kwebaza ah ne bonda mugangenda ko maunga dakika muina emwemo kasokewa ona kagwa ruzikola sibuli ndamba denga mbona lebona muka buli wokole ekitufu ngoli kumulamwa ense ekujukira buli wobera nga wefulu wekitalo wefulu wakabi mbaita kabi denja okole nsobi nene nyo amalala gakubye nyaba kulembeze wanebigwo goli baba oli wakitalo nyo oli wakitalo forum tugena tubasanga abamwe mu parliament omugandi gundi kendeza kumalala okay amalala gakubye abantu banji nyebigwo nakugambye nti amalala ga Samusoni gaita mu Derira Derira yakuba Samusoni ekigo Derira yakuba abana ba Israeli ebigwo na waswa oine dachika bili kusibulinga wevale nyowe vale dachika bili zange kiliza nkubagize banyi mwanyi na zena kai Teddy ngono chaya personal wabachara mdistrukti ya Fenesaba gula Josephu bali mkuzika jaja Febule Mitiyana mwanyi na zemoli ni chigumba nchiki lide aja kuntu sako wakane muwala wange Aneti jaja wabwe bule ya Fude kiliza sebo abantu bano mukasa omusomesa okuva mu Semuto Primary School agambye abadde atuwuliriza Wandera Noah ngono wekasambya nakaseke Washington ne Joan abati mission bangambe nabo kwebalinye Semuto ateera ne Magoma Lubuka ne banne Sekidde bangambe bafutusolidye Magoma nabo kwebali ne byalahanga Jackson ekisooka nga mfundikira njagala kusaba atone jeno president yamusabye nti awa magezi Ministry ya Finance mubwangu okulaba nti lending rates za commercial banks ezili ku 20% na hey. Money lender 36 zikendezebwe mu money lender ni abakolera rates abwezo maniazi basika tekera eri mu Bank of Uganda hey. Njagala kusaba nti nze ngomu kubana business mu butufu business ziremya abantu bagenda kugalawo babagalawo rates ziri waguru ebintu bye bizimbe byabantu bigenze na mayumba nebirala kyovola banebaziza nyose mutopi pozisako okutuwala sente ne tukolera business wansi njagala kufundikiranga ngamba bana Uganda na abakulembeze tulemenga kumala kuba ne tujukira okwe kwase ensonge ezitaliwo Eranze nkubira omulanga be mu bibonna kino tacheta akakuoza diwe na lemu ni dipisi manyefu DC twabasindika mu parliament and one of omulimu gwa oversight lolo mugende mukubiriza banamu basi ayininge chiwandiko buliko bada kwate mu kituli ngaluta maguzibwa agambi afurume ogwo omulimu aguveko mu parliament simanyi bitana abiri mu mwenda bawe kubalala kubango buvunanyizibwa abo busudde butaka nebo tunadda gundi yabye tayogerwako ye a tetuja genda maso temuli nabo chemutugamba nga mwe ka parliament betusubira okubati mwe mutulwanirira ate obubitubulira mumwe okay webale nyo webale dalakiriza sebo hey. Ntegeza abantu bena kaseke tenaku zino bambuza ndi kubulemezi nenjagala bategeza yakantu kamu ntibogena nge wo mtu no musabe nkumbi okulima na hata jikuwa geza akotu alaka yuya hey. Yuya kana akasali subi osazi saka yuya bwana alaba angosoboro koze saka yuya haja kuwe nkumbi ababu le mezi katu wasala uba la genti akaluya kakula abeli kuma kuwe nkumbi debule mezi kayu hey. Message ba jitegede ona mchampu ona maguzo yu dakika emu obude butuwebeko ejebaze tusibuvwa batuliriza mukuru mubuli mubuchala mubulizi na kibirange gomoto ka mukuru kalule kalege no waboda mukuru mpange busunju muzibe fazil bweyogere bali tuliza makanika sengende bwayise mama disani nalongo mukuru salye kabere mukuru segane kasaga Mwami Friday kankwale buyungwe bali tuliza mukuru Mike Sematenge buyungwe bali kutuliza ne chairman Mutibwa ebuyungwe njagala kusasira konyo mwami Kaye enamusala obangambe wafiridwa kitawo na yemba densi ndi senanjwe nga tena ngamba agenze ku kerezia kunchikirira na kerezia wale emikolo emikolo kerezia ya ni musajja mukatuliki wali emikolo kerezia we naluvulensi nsindi semukuru nanjwe nge ya badda agenda okunchikirira mukuzika kwa mwami Kaye naye nkusaside konyo bono okoma onja kuwa ya mabugo njagala gamba abantu bomulugono nti etakalia mwe tebayo omuntu ajjo kusalimbira kubibanja byamwe era la DC nawo kimanyi
n'abalala mwena mukimanyi abantu bekabere buggalansubira okubera namwe kunaku lw'okutaano olujja mukuru nanjwe ngenga atese tese bikwata kubyetaka kino nkisaba mwami Museveni abantu ba Uganda bali bubi omusoro mu professor abasubuzi bali bubi abazadde nakuzina bamute bazangayo nabana ku masomero tubadde tukusaba mukuru Museveni omusoro gukendereko amalwalira abantu bagenda mu basangayo justice bizimbe na yeteri dagala abasomesa bali bubi nze nga tula ku finance committee ya parliament twaisa sente okwongeza abamaje n'aba police sente zaabwe tetwetaaga kulira bibozi bozi musemanyi sente za maje zigenda simanyi kuba traininga twaweleza sente nga parliament okwongeza welfare ya basirikale kugoba ku kibanja kyo mukama wange professor Antwala kanti ndigwa bade nkubira abavubuka abafumulango kuongera okukola ebibozi bozi byobufuzi mu bigende mu kitono nyo kubanga abasinga baba sasudde okubateeka mu bibozi bozi ebyo nate nabamu abali mu byobufuzi balemererwa obulamu bwensinga bwe mbalaba bafanana ebyobufuzi babifudde mulimu baba kugoba kutaka siwe nakasekeka mukuru waswa tadeo yagambye.